ochali na fame program ya feno akafubo nina Sekabanja Edward nina Luzinda Hassan nange twa mchibe tuchagina maso buli sawa 5 paka sawa mukaga Monday to Friday tubera program eno ateddibwa mu enkera sawa muendezo zemisana esoka je tuliko otugende mukumula ye yansonga ya aine nina agambye nti ebbanga lyonna anoonyeza omwana era bwe yawulidde byala byamawulire ndi musanyufu nnyo eri abamawulire kubanga we nalabye omwana wange nawulidde nga amazina n'amaziga byonna bimpitamu kiki kyoyiga mu ekyo twaha ekyo kitulaga gavumenti eyabamusibira mu bbwa waliwo omusajja eyagamba banne nga batudde ku gundi bwe bati nti ekirobanyabonya Afrika bantu kwa ba president nga tebagala kuvaako omusajja oyo omulimba kati ali mu state house bwati bwe yagamba banne neno gavumenti yaba musibira mu bbwa yekwata omuntu nyina amaziga ne gamuyitamu nga bamusirise bamukwesi najja okulaba ku mwana we nemugamba tojja mulaba kale bandimulazeeko bulazi ku nsonga za security ono owa security abadde anoonyezebwa owa security era keyazze kati police eyina okusooka okumubuuza ka jojijoji omanyi lwaki nakyawoobote ensonga emukuza nkyayoobote tewali kisemu yali mufuzi mubi ensonga nze zaali bbiri za munkyayi one yakwata namunswa mu maaso ekyokubiri obote yalumba nyina Museveni nga amuvunaana Museveni okugenda mu nsiko ekyo kyali kyabugagwa kyali kya busiru omugenzi mukama amuwummuza ekisa toyinza muvunaana bya Museveni kati mutabani we atufuga nga bwe yasuubula obululu bwonna bwonna abubba ng'ogamba nti omukyalo oyo kiba kyabwewusa tomanyiira nnyina wa muntu mama wo bazadde b'omuntu bawe ekitiibwa eno gavumenti eremeddwa okuwa nnyina wa mama ayina ekitiibwa mama yali tayagala mutwala kumulabako n'amugwa mu kifo mwana wange okyali mulamu nga mama nkyali mulamu nzija that is all n'omugamba tojja kumulaba akyalina ensonga z'okunyonnyola ebigambo Luzinda byayogera naye ekikulu kati Luzinda simunenya ayinamu obusungu obugira naye ngaekikulu ekikulu nti omwana ayina yenyini yavudde n'ayogera mu bigambo bye mubigambobyeenangatuwulira nadduka nga ntidde neŋŋenda bwe noleka ebyo bigambo ebyo tetulina bwe tubibuuka ate abaganda bagamba ozaayisanga notafiisa kyekigambye kiri kubanga lyekuezaa abata naye omuganda agamba ozaayisanga notafiisa oba maama we kubanga ekikulu omwana waali oba amulabye leero kubanga nze lumu waleero nagenda wali mukwano gwe bamusibe ennaku ezo neŋŋendi Luzinda kati nali neerabidde bebadde sikyajjukira nti ali tomala gagenda nali ŋŋenze ndiwakati ndetulaba kimanya lwakubeera lwakuna nenkomawo totuza mabega nolwekyo kati yatenze bwenzira kukiri kati agambye yekubya endobo ti Museveni yatuba obululu kati ate tugenda abawangula mukampala tugenda kujaguza olunaku lwetulonda abantu bogamba abmp tulonda olunaku olu tulonda president netulonda ombaka abakyala netulonda mp nabbira gogenda okujaguza ku lunaku olwenyini ne Museveni bamulonda kijja kitya nti nabbira yayitamu n'atabba ate Museveni yayitamu n'abba tulonda olunaku akalulu k'ekampala kali kayitirivu ali kyetugamba agambye abagenda kujaguza kampala ne wakiso ababaka baba naddala bamemba ba paalamenti ku biri ebirala ebirala ebya kansas bifuddeko naye ku bino byonna ebya bamemba ba paalamenti tulonda omulundi ou tulonda omulundi gumu mukkirize bannanga abantu bakkirize nti wano bakuwangudde ebyemugamba bimanya bantu bamuja byogera paka 226 okuja munyweze structure nga bwemwakoze mu kampala ne wakiso mumbeere nga mubawo obululu waliwo okulonda enansana omanye enansana eyo kuva dda ya bibiina
era lumu bali bakubirawo babidanisa lyojukira ku 94 awo na iwe bagenda okulonda ng'abantu abasinga tebogera babalanga kalonga tebanyega ng'abantu bonna bamanya abaliwo babibiina ebibiina nebifunawo 1,700 afuna lukaaga omusajja omukulu yagamba we FDC nti olaba Museveni afunye olukaaga atuwangudde kubanga nabano ne bwe bayogeranga Museveni nga tebanyika abasooka ba movement boogera olowooza nga abatali waawo bakuwangula Museveni abantu bamuwakano sekabanje eyo njaga kujjayo njakuza kuza wa yaine amama mbabazi omwana ono yali akolera ye bambuza ku ya mama mbabazi gandi yayogedde ayogedde yi agambi iki aine bamubuuza ku kya kukubira mbabaze simu babye naganti simu naye sijijukira bayagambi infact yagambye n'okugamba nti yali ayagala kukubira Kayihura naye bwe yayogera nabana abantu bana abakoze eki abaliranye Kayihura ne bagana omuwe simu obanga nti baba bali balonda kiwudde ekyo ng'akyogera nageza kukubira abantu nga tabafuna naye ng'ekikulu ky'otomanya ekino badde obuuza tiwakyali kiwa Salim Saleem no omuntu yabadde bweru ye kati ayinza kubanga yaga nti abo naye abagezaako nga tabakola ki buno gwe yagezaako n'amufuna kubanga state epataata waggwanga tuli mu vambi n'ebyokola bitwabuteeka kati state ffe tulina state bonna babantu baba baffe vambi n'ebyokuzanya bino ebyo walimu nkabiri kino nakyo kintwala ku point endala eggwanga teri kyalina bukuumi olwaki olwaki neeka kuti yakatono aine yafuluma eggwanga nga besiye bwe yakola mu 2010 so easily yafuluma afuluma abantu bafulira kulya katono polisi neteekawo ebipande byonna byonna yetaaga aine aine n'atambula n'ayingira eggwanga kulira katono n'atambula n'agenda n'eri Salim Saleem nga tewaliwo n'amulabye nako kuba gavumenti tennavaayo kugamba nti aa ayime twamukwatidde bwenu netumuleeta tenaga nti aine twamusanze gindi netumuleeta aine yeyereese yafuluma eggwanga n'aliyingira eggwanga terikyalina bukuumi ekyo kyokka ntona kigendako ekyenjagala okutegeeza nti aigundi n'anoonya newayagala okugenda sokolinde n'agendawo atogamba mbu kiri ky'obadde ogamba kya poliisi simwogezi wa poliisi naye poliisi bali bakitaddeko myaka ki kunaga nti akantekawo nesentadewo ne miliyoni aga omusajja bwe mukola ki kubanga bali baga nti polisi gw'omulina infact bagamba Kayihura obusinga ati nyina Kayihura mukazi gw'omulina kubanga kabugo mukazi muganda we mukazi we yagamba nti amukima waka kabugo oyo muganda we esi kabugo oyo yakuba esimu yamanya nti mwegendereza esimu zino zemulina za intiri baziketa era baga nti tujja kuzula kabugo esimu gyeyakubayo ng'agamba yine yali agamba ki kati polisi kwateka nti awo bamugamba tutaddewo ne miliyoni aga amunonya kiri ky'ogamba ekimaina bantu bangi nyo bano bameka bano bana bakomyewo bonna bano babazira baani bonna olowooza bagamba batya abakomyewo nga badde balwana bakubira abo nga tiye jangu twogere state wetu bwekola state bwekola nakuba nti bambi bali kyebanagenda mu buyinza buyinza bwe butu bwe tumala obutuuka mu bwetu bwe tukola abantu bonna baba bana kati nowulira Mbabazi yali nti omwana oyo okugamba nti tajjukira simu yange ku masimu gano gonna ge tuyina waliwo aga campaign waliwo neyange ku bwange kennyini buli muntu yenna agikuba era agimanyi nakyo nkyewuniza naye njagala kwogera naye bwe namala okwogera naye ambuulire kiki abaddewa ndyoke nfulumya ekiwandiiko sikwanzaba kwogerakaawo ebintu ebimu omanyi oyinza okubuuza ekintu ky'omanyi ekitegedde siri muzungu abakusala mu TV bakula oli muddugavu buli omu akimanyi nze ndi muzungu era mundaba ndi muzungu ayina ebintu byayogera kati si bibye ayogera ebyo bye bamukooki nze kati obiyize tukutwale nakolako ku bulango bwa TV oba obulango bwa radio nga bamala okukukookinga okitegedde nti ogenda kukola kalango k'abaami abatalekera bakyala baabwe mu ddwaliro okimanyi oyinza okuba oli omu ku baami abatalekera bakyala baabwe mu ddwaliro naye nga kalango akoteeka okukakola n'oyogera n'oyogera laga lwaki abaami bano tebagenda gaga nti omwami kiri okwolekera mukyala we agenze mu mwenge
Naye bambi babera mwengoroza. So bino ayine bateko kuko chingano vayongo okoze eki. Era ayine byayogera kakati. Abigamba bikutte bulungi. Abulamu. Era ne mbabazi kyokola bagambi. Iya bitutte bino. Ensonga zino tulemezinga na Lusago. Bibaddemo coaching yogera kino abantu tamanyi omanya batamanyi enkola ya government state yeetya n'ekikulu ekiriwo oli mu bigambo bibye nnyini tetuyinza kutwala kirala netweka bigambo ate oyinza kuleka bigambo byoli yagampi yatambula ate n'ekirala ekikulu gundi mukesi gundi ne bobo yogedde kubanga n'essimu yonna singa abayagenda agenda mu Tanzania bagizuula nti wano wali mu Tanzania mbabazi abakimanyi naye nga ekintu ekirimu nkugambye abantu basatu yimu kwezi mbabazi etumukundi ebintu byabo bigendanga ko pola banga abo babadde bakesi wano ebintu babimanyi kuki no bashobora ko neje ekyogamba mane mama we mama we tayoga naye walu mwanyi na walu ababiri abo alinga basatu ngambala bawo babali bese abase mtu ba watu ali yatya bena labanga bali mu rugese mutawo bigambo bayogera bingi yone ga government chetugambe kiri kimu kyoka nti ekirungi ekizibu kivuddewo ayina akoze eki omanyi kati ekyokugaana okumuwa nnyina olunaku lwaleero kuba nnyina bwe yawulidde yazambadde ku bikukuu abaganda baga nti ozayisanga notafiisa ekikulukirungi omwana waali okutambula okugenda ewa Salim Saleh ekikulu omwana waali Salim Saleh n'amugamba omwana waali anti badde bamaze omuzaayo omwanda ye bamusibira omwana waali ate kumusibira kutya tebasobola mujjayo okiraba kuba okuvaayo wabawo obudde bungi nanaabako nanyirira nalabako eri nnyina ngaakolakiokumulaba ng'anyirira tebadde bamuzizaayo nekyo njagala okuga mukulu sekabanja ayogedde bulungi ndibo bala abasajja abagezi mu bintu bya security obala mbabazi obala gimuwezi netumukunde Amama Mbabazi, tukenu kwa Amama Mbabazi. Amama Mbabazi, sito ya kumuga amba, ndi ya londo omuntu, amubera kulusegele, nga upstairs is lacking, nga taina magezi. Tainza kubanga ayine, yele vile namba za Amama Mbabazi. Ojitegede, mu intelligence, echiba fula abantu bayi, echiba kose bili mungeji, okulina na omukulu, wale kubanga ulisha. Ayine. Upstairs is bright. Ekitegedde tayinza kubanga enamba zonna eza kampeyini eyambabazi mukama we n'emikwano gye egiranje embabazi nga yazeerabira ate n'asobola okufuna ez'abasirikale abeetondeka yibula ne bagaana mmwe namba yakayibulaanaatunuulira ekirala nabo bambabazi abo nga bwe nkugambye beegendereze bali baganya okuleta wekintu singa tebasanga fe abali stedi naye mbabazi nga mutugamba nnyo tmwegendeekugamba singa tebasanga batuli stedi n'abantu bayinzaokutebalibatuja kuda tupiipire mu kampeyina kyenjagala kupresidenti tapiipiira n'ebyo tyoleze kyenapiipire no tetupiipiira no tusigala tuli kumulamwa n'olwekyo ekyo kya ayine neyeawo mbabazi katukitwalire tukiwa obudde tujja kufuna ekituufu ekya poliisi okuvaayo negamba nti kuba poliisi leero tegambye nti ayine alabise emisango giigino gye twagamba egambye nti egenda kutunula ensonga erabe ekyokkola anti era nga yingirira era omuntu ekitongole kiri ekiri organized ekiba tiwali kipapya omuntu gwe baateekako n'obukadde anti omuntu yalabise omuntu waali kiki ekipapya kuba tulina n'ebirala tuba tukyalina bire ebya defiance biki bijja ti tunagwa esowani zijjula tomala gakukola bukintu ekyo kiryawo kiryawobezinasan omwogezi wa poliisi agambye tetulina ngaena bwayogera ono obudde tulina bingi tetulina kitupapya kugamba nti ayine tugenda mukola kino wabula tugenda kutunula katugenda kuddayo ku groundtunule tugendeko sekabanja yana statement zakola ng'atuluza babazigenderedde tayinza butabwatuka n'aseka ebiddako bimuyitako awo ng'akyasekera kiri kya sekabanja kyayogedde ekisooka tugende ku nsi ezorganized amerika beera yagala bin laden yayina economic crisis ewaka beyafuna bin laden waali egamba economic crisis tukukolako beerawo tetujja kuyimiriza kubanga bin laden tukoze eki webaka tuli bize mu economic crisis bin laden sooke tumuleke yazambalira ku mugongo n'egenda n'emunona
Sekabanja ina chagambye nti akalute kabajja kumulamwa basibira besigye ewaka ne bateka wa amagye amayitirivu nga bagamba ze bya police nga bagayita ki tuyambaye abatakankana tebakankana sekabanja mukusiba besigye mwali mu muyamba no ande nyiri yagamba bo yagena mukalu mwezi ndi kubya defiance nugama nti akalutuka banga bulioja mu kibuga kibuga kitabanguka nga state kugenda state umanyaba tuchebera bila baloja twagena mu state ya vao twagena mu kaluna state ya sigara wo tuino kuma abantu ne bintu byabo ndina katono katukatono nyo ogambe besi je bulioja mu kibuga kitabanguka kicha njenyi kitabangu besi ye uli akatono besi ya kuba campaign campaign ya kuba yaja mu kibuga nge organized chatabanguka yarujukira atelo bamukwata ngincha tulonda chali chi yali yagala kuva motoka bwana yali yali agambi tujja kutabangu nene tunaba tulonda nene tunaba tuwedde yali ava wali motoka atambulange kwachi bamukwata era chacha isa mana bila bana bila bagali yali yakalo abo bafundisi bali bamuchai wadi tuli kumpeo nena bila kya tula motoka bano na gena ga tute motoka na gena atiba tukale chi na maina bila ali suicide bwatu kawali chi rudi na banga ati yagana kusoka mukaduku na tula era bantu baje ukalu na bila tiyaitawo Nibye fuzi bya. Njogedde mu kimo. Sekabanja kiriza nti abantu baagala nnyo besige. Nti na nabiro kuyitamu. Bye bigambo bye bigambo bya sekabanja. Sigana. Nti nabiro kuyitamu. Yaina nnyo kweranya besige bwati. Na yitamu. Ebona mukampa sigana. Dida katano. Mukampara bende bamwaga besige alina obwagizi. Ati bwagite mumwaga yafuna 35 to 64 ya wina nenga musabiri yabo musinza. Nenga alina. Efe tusinga. Ninga naye alina. Wanga ateto inza gamba yafuna 35%. Kutoiza gandi mtu afunye 35% ina bwagizi. Na yefe tuli mu 62. Fe tusinga neno na dako. Mukampara naye alina. Eh naye alina. Mukampara wano. Sekabanja. Sekabanja. Kwagala ko kimu. Nti o obubi obuterako ekinkumu buli omu nakkiriza tindozaoterako kimukyenkuwakanyako kimu nti gwe n'ogamba nti ogenda kujaguza ab'MP abayitawo Kampala bona akutwala kabaziguluka wane waffe nakawa manyi yali busy teyagenda namukki mukalulu naye okuba mwaleeta omuyaga gw'ekisumuluzo gwajjakunawonayitawo kyokka gw'ogamba nti wano abe FDC bo bayitamu tebabba naye ate M7 yayitawo ngaate bonna baabalondera lumu ye nabba ngatumaliriza mbadde nina ensonga gye njagala twogereko mudakiika emu naawe mudakiika emu naye dakiika ssatu kati emu ginyongere nsooke nkole ki temala nziramu Sekabanja okimanyi yali mwena yali wofu yeye na asala wae na kujino bade simulaba ye agenda yali mwe yagenda katoronyo esawa yonna Kampala eddamu okulema okuterera irwaki Lord Mayor agamba nga 14 ayingira para ayingira office 14 de omwezi guno agenda kuyingira office. Office ye. Idi agamba chai ne misango. Oine dakikemu. Ekirungi bano bona bana mateka. Bona basimera makerere bona ni wagenda kulode bomu. Gwe chiche wandi agadde. Customer okulayira. Omuntu yenawo abalonde bwanze. Atajja kulayira. No, ayina kulayira. Amateka atulachi. Bachi Museveni alayira. Leke na mwe president we bwanga mulanga ala yide nagero fuka to mbe atala yire abantu bonna babage na mu office empi ola yira no yingira naye ngati chengamba babanga bangu kakati kasi siega ochai ne misango tojja kulayira ayi bisibi tuna moja chenja gala omuntu baba yalonde ne ba mulonda alo ne chiri cho gamba tedi omuntu we nanyi za kutapula chibaka kabembeya ekyo tujogera kujja ku chengamba ti baba yalonde agenda londe naye chiruye agenda londe ala yire bamuteke mu office zisikina kumtawana bali kwa gwa bera wanona akola ki nimali myaka akola ki fuka sti enje kinu machi wa mtebe iliyo kubine bya bantu bifa ko ti oli meya wanokola ki ndi kwa gwa watu teba Kampala ba parliament bata nokola ki fendo kutetebe ya sato jikwa ta zinda abaye zikanya ne Sekabanja nti edi bya yekera bya boye usa toyenza gani mtu kulayira bino bigambo byange andi era I own them we ula muko kale otegeza ati ndi idi byayogera tebiri iyo ekisoko oli bwa wangula akalu
Gwenga idi tuenda binza mugana kula ira. Ero ira si ya mugana obra mateka. Echo kubiri. Mateka. Andi ya mateka. Seda koti ya elese baluwa na ya mugana. Ne chikenda mkoni. Ira biyewe njini vietu sobida. So, naenga ofisi yu. Lukwa hago ajika na mugatina wala kula ira. Kubahanga. Orede yala ira iye. So, katina leta kula ira. Lukwa hago bahingi la mofisi ye. Kwa ya abademe ya miaka jiru. Jitu mazeku. Bami imiriza. Era ebe byagwa ekitegedde era ne bagamba katumwene kusikatukwa musasura kone kumsara gwe ne bamusasura yoko jyo kya bali mu parliament eh waliwo vakuva kubyogero lukwago okwogera okujja ngo inayo lukwago omulala meya okujja ngo ine bigambo byo omulala byaga okutwala lukwaga gagamba era abadde tasasura mpozinga bali era wabadde tali mu office nenga fine ekyo si kikulu sobola kyesi bako kuwa senza mga anti ya sasura atenga siri yoko akaunti hapa movement wali mba nyoba manyi urukuntana rugunda ya amin rugunda prime minister ya yakule na mbeje nga maliliza one lukua gai nukua mofisi ofisi already ye buhajike endamu techiba chipia echeo kuvili nzepate ngamba hindi ya disembo ya disembo angu bandaka ampada bahasara uu tukua kwe meya wawu ate ya gamba buwa wangu la yeta kola chip na aleta ragadi era ne bamuwembe jabulunji nyo ragadi yafuna obululu bunji nyo kuba ragadi emitwale ina emitwale ina ragadi yawangula ne babu ragadi msaje wa amani okufuna emitwale ina ku lukwago ragadi wa amani ragadi lukwago ngafunye me yafuna yali munana yali kuna mka 10 na 10 ragadi okufuna emitu ragadi mwana huwa kwa waka atulapa eda shikazo ziwede ya kwa ranyo program akafubobu wetu tuagaro jiko mekereza mbadene sekabanji Edwardo mbadene Luzinda Hassan nangi nzitu hamchibi program eno edamu enkele saa mwenda ni yu unoku uruwe nchuru kwa ntua weekend eja kudamore mande esawa mwenda mwede bulunji program eno ebira kwa sawa tano paka mkaga katona batu kumile weekend enunji mwenda السلام عليكم سلام عليك سلام عليك.